Okay. Omulungi ali ku Sama Uganda page. Yes, omulungi ali ku Sama Uganda page. Olugendo lubadde luwanvu ba guys. Olugendo lubadde luwanvu nyo. Okuba ntusobode okuba nga tutuka kwa mu town. Olugendo lubadde luwanvu nyo ba guys. Tuise mu kyalo ewala ennyo. Mu makubo amapejuka ntiona ko olwaleero tulina okukuba Mbarara district ne Mbarara city. So nkakasa nti eno ye Mbarara district. Naye nga tuise mu kyalo ewala ennyo. Okulaba ntusobode okuba nga tugwa wano ku Collins. So tutuse mu kibuga sina confirminga bulungi oba eno ye Mbarara city. Sorry, oba ye Mbarara district. Nje tuli mujuka tuvude mu Mbarara city atenga nayo tuli supposed okuba nga tujikuba olunako olwalero. Ndi mukuwaliriza ndabe nga ntuka wali president wali. So Sama Uganda page koli impaliriza okulaba nga ntukira dala wali omukulembeze wali. Naye nga tuyise wala nyo. Kansoke enveko kumuluka katono nyo soke ntukede kwa mukulembeze wali. Ndabe embera nga bwetambula. Tuli Mbarara district. Jatugenda okusoka da campaign za lero.
abantu ba Mukama. Better to better so what I call it. Next, say what Duke are doing now, which for Duke or Kakosau can examine myself. Go, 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 go.